Ebera Ugandan lifestyle okola omulimu gw'amannyo okuba ng'otugoberera mu gyebaleko gye mukwasaganya gye musinzira mbabuuzaako ne mbatumira ku mwenda ate tubatukomyo ne byansi reloaded yeah of course byansi reloaded buli wiiki olunaku olw'omukaaga n'olwokusatu olw'omukaaga gye byetandikira ate ku lwokusatu gye byaggwera yes mbabuuzaako mbere kubeerayo tulina Rose Constructions ku 0788894 795 agamba ki Ssentongo Anthony byanyima wini obuno emukyala wa besiki alayika ne alaba byansi Alpha 12 Kakande Hassani Asimu Inidi Babide Rashida walugu bayita Naluja Rebecca Naluja Rebecca yes nawe nkutumide Kateba 19 Najuko Magi Bazali Angela Goretti Nanono Mugenyi Mubarak Babra Madina Nan Oliver, Navala, Mobile, you're going to be imposing your same by your sister, Rose Damian. How are you? Let me hope all is well. Nature, you're going to be Chris. Hey, I got my Chris Kurika Java Dorite. Yeah, Kuram Caesar. So, Churcho Kali, Katulabe, this time around, Churchy Mubiansi, what's going on? Mobi Tegera, at Woody, Muntu of Fatugamach. Je baleko kansa uliocha ndende obulambo gamba chinachi obulambo yobutyo bulambo lonji kulaba weyagala olaba ngabira bikutambulya bulonji bachiri okay sye chiganyo tambala chiganyo tambala mara sobo bosi wange bosi wa tabakita kusasula asasula line birthday Zoko ni neko bosi wo, bosi wacha, kumini mchi jokula. Nadi wa bosi wange, nga ze kola, kola wa usigaro. Yee, ukola wa usigaro. Mwanume njini wetuli. Gano gemakanga bosi wo. Yee, gano gemakanga bosi. Namuita Drake. Aha, puli ya lulu. Nadi yanga ansasule mtuwa lukumi. Waso kaya ansasule mtuwa lukumi. Zoko ni ni. Wakole banga chwan. Wan. Ndi mumiyake na. Ndi wakole la Drake. Akusasula bulungi. Ansasula bulungi. Atenda bita weli nungi. Nungi. Mani ba bosa wabai ne mize. Abera nga koze sa ninga kasente kajia. Ah, kasente kajia. Owa wan. Akuwa chame kwa mwezi. Yasoka mpa kumi kati ya mpa satu. Unzinga no musala. Nange simanyi lwaki azimpa. Gwe usigalo wako emitwala asatu. Iye. Ukola ki ekyo nnyo? Gwe ogula bya waka? Nedda se. Emitwala asatu. Musala gwange. Mukama oja akuwa. Mm. Bade manya kuwa asatu nga oyina ogula ke ebyokulya n'ebyensula n'ebirala. Ebyokulya byonna ewaka buvunaanyizibwabwe. At the end of the month nakuwa ekya asatu. Iye. Yali ndagaano ng'okyawuba. Teyali ndagaano. Ndagaano yali ya mitwalo kumi. Naye ekiseera bwe kyetoloola nagenda olaba nga aŋŋamba okoze bulungi. N'akusiima. Kuli nti neewunyisa. Akuwaate emitwalo asatu mukamaawo. Nga situlira nkwa osigala kubanga afuna emitwalo asatu. Tomanga mu emirimu yange emikola naye. Nga gwe ŋŋambyeko kya osigalo kyokka. Toyina business gy'okolera bosi ndala. Okujja kukola gya mujumu nako emitwalo asatu. Sibirinanyo, sibadde sinagifuna. Ebyo mirimu mingi. Nga gy'okola gye mingi egikuwesa asatu. Mirimu ki gy'okola? Wano. Kwoza ngoye, kufumba, kulongoosa waka, kumutegekera nga boss ku makya agenda okukola. Mulina abantu bameka? Tuliwo abantu basatu. Basatu. Igwe. Nze ne bosi. Mhm. Aruwo no wala abira omulala abira ita bosi wange kazi nibwe. Be bantu basatu mu nyumba namba. Mhm. Ni abantu abasatu. Mhm. Bora bidya no kulongosa ko wala sida wonya menye mwa. Kwe kiyo jiku wese mitwala satu mwezi. Amaze baka singa chikuwa. Miaka ena jina kula wondo uza na kula umaka gumu.
Natandika, au natandika okumpa mitwalo asatu. Kati omuntu afuna mitwalo asatu, olio nywa. Kati buzibu ki? Obuzibu? Kiki, era nze singa nze gwenze, olo singa n'okuvosiva. Oizo ng'ayagala vaawo, omanyi temulwa. Kiki ekiganye ng'ofuna asatu, olya bulungi, osula bulungi. Sandiyagadde kuvaawo. Naye, neetaaga okuba nga bosi wange oyo. Nfuna enkwatagana gye nkwataganamu naye. Kati, obulamu bosi bwakuwadde? Obulamu bosi bwampadde okusinziira ku ssente ezo bwazinsasula. Kituuse essaawa nange ne mpulira nga mu mutima. Ntendewalirwa. Owulira nga bosi asinga? Yandibeeredde ddala bosi asinga. Kulaba gy'ogenda kati. Naye neebuuza nkole etya. Kati emitwalo asatu tegakyamala. Owulira agala beera nnyinimu. Ne bw'atansasula naye ng'akkiriza tubeere babiri. Mbega nnyinimu. Kye njagala. Sibe bano olutalo bye yayimbako. Wajja n'akasapatu kamu. Najja n'akaveera. Kati owulira otuuse oyagala beera nnyini maka. Sirina kye njula kati ssente nzirina. Azinsasula. Buli kimu kituukira mu budde. Bosi talina mukazi wano? Bosi talina mukazi. Tolabanga ku mukazi ta yali girlfriend? Sina gwe nali ndabyeko. Emyaka eno gimaze obeera na bosi? Iye, bosi ne kazi niwe. Bosi akikola atya okubanga akuwasa tuge? Ng'olongoosa bulongoosa nnyumba nakufumba mmere. Naye kati wulira asusse okubeera obw'omu. Bwatuuka nga gwa mu kisenge kye. Nga nawe gwa gy'ogwa. Mumazeemu amaanyi. Kati ayogera tukole tutya? Anti nange nze kubuliramu. Nkole ntya oba nkisalire magezi ki okulaba nga bosi oyo mufunza mwezi. Aleme kubeerawo oba omubukutta naye bumutta. Tusobole okukwataganya tubeere babiri. Gwe mundabe olaba nga ye bosi asinga? Anti mbadde naye mu nnyumba egyo emyaka eno giyita mutono mmaze omusoma mmutegedde naye kye simanyi oba naye ansomye naye nze mmaze omusoma. Kati obadde nkweteekawo ku mbeera eraga nti omwetaaga? Ngiteekawo, ngezaako giteekawo. Naye? Yes, nagiraba ye tannakindaga. Ayitamu n'ayitamu. Alinga faaza ayita ku ssabu. Wekiri. Kati aha, oyagala kuteekawo mbeera. Kulaba ng'egyofuna mu bosi. Njagala nange ntandika otteekawo embeera nkole ntya. Okay. Kalabe ekyokukola. Kwega weewunya ki? Olina by'obadde ogeza okukola akolako nga gwe. Okutega obunyeebwa? Aganye obugwamu? Tannabugwamu. Yeefudde emmese eyita ku bali bweti. Musugu ekanyanya tikituuka emmese. Naye nange simanyi lwaki. Kati oyagala kunyweza kintu. Nakulaba lwaki akyaganye ogwa mugabole? Oli mukunoonyeza buzibu ki buzibu buva ku ki? Lwaki bosi olemeddwa omufuna? Kyali mugezaako era kyekinjagaza nkubuulire. Omaliridde nkulaba bosi omwetaagira ddala. Kati naawe nyinza okuvaawo ngende ate nkaabe. Ng'asatu weegala ebyokulya weebiri. Ate oba mba mmaze okufuuka mukyala bosi ssente kitegeeza asatu mba neetoolerako bwetoolezi. Anajja gojja okuweetaano. Temutudde. Kale tewali buzibu tujja kulaba ekyokkola. Okay, omukyala mumuwulidde mumudde omukyala nakyejwe ensonga zemuwulidde nzuulidde zaali mu kompliningirako muganda wange ebintu sibyangu naye kale kalabe tulabe biki really ebiri happening mu bantu bano. Jebaleko naki? Kansoma jebaleko. Oli otya naye ng'oyogera mpola. Nyongeza ku ddoboozi. Gyendi ssebo oli otya ssebo. Gyendi mpola mpola. Twasemba okulabagana ennaku ziyiseeko nnyo emabega. Lwekiri? Naye ng'oli bulungi. Ndi bulungi. Owaye. Ekintu kyekyo ekintu kya mukama wo naye wakituusaako. Kintu kya mukama wange. Okyakikubirira? Nkyakikubirira. Onookiggusa? Simanyi mukama yamanyi. Omanyi wangambako nti oyagala kubaako
ngeri jewe settinga mboso na kuwa ninga mba usigaronga zama libiti chinonga chika kakati njagala uwele muka kamu na hale tuwete gireze yibade bigi na maso makagamu biyota manyi, biyono manya uwo sanga wewe zero wacho utalo uroku wamba bosi luchakalu vidide luwache luchari wa guru uwo mfuna kwa bimu kupenage na nzula zula waka Wachi bichari bizibuzi, wachi ocharu wanagana. Wachi tegera. Kakati, ya wakawa mwemuli wa bantu, basatu, ngele buwangamba. Ulina ogwe, mukama wa Drake, no muwala. Abachizibu wa Drake ndoweza. Mbachiri, amuita chizibu. Chensembo kumanyanga, mama wa muwala, Drake amuita senga. Kakati, omuwala ni amuwala kusoma sicho. Yamaliza. Era mbalabo wano bali mukogeraganya amu ne Drake. Alaga nti ala maze mtibyo kusumbira biwedde. Nenga nonyezo omulimu gubuze. Era badenga agenda kyagenze kunonya milimu nenga aprila agamba mu milimu gichambuze. Era ne wano mbalabo mbozi je bali mu kiraga nti emilimu tibakola ki? Talinawo. Bogeraganya nga abo Luganda banyumya nyumya musachi wanyo budde bwange. Naye mu mbozi yabwe ndaba mu Drake nga amugamba nti munange. Genda ke wa mama. Jadeye waka. Agendeke wa mama. Omwala mugamba msagala kola ki? Tagala kudai mchalo. Nenga owaye mwe kampale ne nyuma ntibagala jivako. Akati bye mbi mbyo kuzuti. Bye mbi mugana nyo kuna nyane mbi nyo. Njimbuze. Njimbuze. Bana. Bye buli wa mu nonye santa de bama application. Nzi chagana. Abana bwasoma na baba mu bafunye. Posi wa kola posi chini. Nakola tourism. Kola tourism. Na ukisasa kutambu. Mtambu tena demu buliwamu. Ni abantu basinga mu entadde. Bagalango ina probation. Namba kati senga kale fi school fees afezo. Senga ni tani kila muko ni afuna capital. Kiano ni kila wewe. I'm not going to be able to do it. Ndakuteka. Ndio ndamu. Omwala luza Kampala mwajjo kufunira ki emirembe. Nebidala. Yange nkolagana nabo weringe yabo Luganda. Kisi kinasoko kwetegereza mbintu bino. Ndio ndamu amani. Nemire mujyo cyaganya emirembe ya Luganda nawo kimanyi. Kimanyi. Nemije bonya bonya. Nemije bonya pamu amunja dewo mfubyanga wensobo. Oyo msajja yego ayibirako yakubirako. Tanya ndamu kunkubira. Tanya bakudamu. Nagamba tomwesunga nnyo nga gamba mulimu yafunye. Aye ndamu kubira ke mabega aho ngesimu azikuba bizi. Abayaye. Kimani wa mwa yende se to izo kuba mwa yende se. Ndamu wa ke mjo jali satu. Echi chite mbangu ne. Ati gobo no geda na muyo mu esatu jogendo no nya roza ono maladi. I'm going to go to the house. Ah, mwana wangu yafunya omulimu ne mugamba akyanoonya
agamba anyatuluga. Tewali aluga. Naye nga bambi kyekyo yongeramu amaanyi. Nange nagezaako. Tulabe bwe tuli bwe kikola. Oba okitegeera? Okitegeera munaana wange. Kati ndowooza kyekyo. Olunaku lumu mu nju wano. Ebintu mubigula mutya? Ani ashopping ebintu byawaka? Ebintu byawaka? Oluusi bosa ashopinga. Oba olwolumu obutonotono nange nampa ssente nensobola obukimako ewatali wala. Kati kambuuza ekibuuzo kimu. Wano ndaba wali omugezi akukayana ne bosi. Naye ng'oyogeranga nnyinimu oyogeza maanyi. Mu friji temwali mu byakulya. Wabula ennyonta ezitasooka nfunira ekyokunywawo. Owange mpa kyonna ekiriwo gambe ndi mukoowu mba mpa amazzi kyonna ekiriwo ky'owumba. Tewali kirimu. Tewafumbira mazzi. Nze nga batwalifunyeeko olunaku tugendako ku shopping ebintu gwe friji naye gitunuulira enkalu kati nkuwe ki ekirimu nago tegaliimu. Maama kuva ddi ng'ombuulira kye nnina okukola. Kituufu wuwo naye era nanti kati nafe abali ewaka kati onsabye kati nkuwe kiki nga ne friji enkalu. Naye ebintu bina akagula byonna bizazeewa. Era ffe ababeerawo ffe tubikozesa tolowooza tubisuula era tubikozesa. Ebintu byawo sibitegeera. Nakyonna nti tobitegeera. Nati tolina lukusala omuyamba tugenda ddi ku shopping. Kati lwaki sigama nyinza oba nga kujjukizaako. Nze buli kimu ekiba kitali wano mba nkimanyi. Friji eyo ngiraba yabirawuli. Mba ndaba nti kino tekirimu. Bw'oba tolina lukusala omuyamba. Tola nti nawe osaba ebintu ate nga temuli. Ate nze mbadde mmanyi n'amazzi gokka ne gakulemba. Ng'omugaati gwe tushopinge lwaki wasaba bosi omugende mushopinge bulijjo mugenda mwenna? Yali olwolumu nze ng'olumu ndeeta nze nzekka neneeretera naye n'abaako byaleeta kati wano olwo wenna wali enjoga gy'oyogeramu nga bosi tugende tugulewo ku bintu. Nga nti ndaba friji nkalu ng'ate njagala tubeeko bye nange mbeera y'omukwasaganya ng'omuntu okusinziira ku kye nga bwe nakikunyonnyola bwe nali nkyagala. Ekyo kintu tekiriiyo. Nimpuli yandina mukoowu njagala na kunaaba. Njagala kunaaba? Amazzi gye gali mu kiigo. Amazzi gye gali? Nagakuteereddeyo dda mu kiigo. Ngende naabe naye ebyo ebintu si birungi fumba amazzi ogateekemu. Gamba ngezaako musamu mudu oba mpa ku ssente nsobole okugenda shopinga. Kale ku olwo kyakyukamu ngulagala mu shopinga na mwembi. Naye bosi nandaga obukambwe nange ne ngamba waayi kankite. Na kimbalaba nkulaba oli wano weeteeka ku bosi. Kakati olina omwana? Mwana wamuleka? Wamuleka mukyalo. Era mbalaba wagambako ku bosi wano nti oyagala ku kasente in advance. Nga njagala kasente omwana wange yali mulwadde. Kati kyembuuzaamu akasente k'engeri bosi gyakakuwamu yansobera. Yagamba kasente okumajja okajja okajja mu kisenge. Mbagenze kugamba mwana wange mulwadde. Nasaba kunfunirayo kasente. Mwana omulwadde? Ate yabadde ate? Mama yampidde ku ssente kyalanganga mulwadde omusujja mulimu. Kati badde agalayo ku ssente? Nali njagalayo kasente mbaweerezeeko. Nali nga bamutwalako mu ddwaliro. Ate kati ssente ozezinsabira wano bulijjo wenzikuweera. Ssente olina zinsabira oli mu kisenge. Nejjukira sooka ombuuliremu akasenteko ne bosi okajja mu kisenge. Bosi naye ati munaye bosi waba wakunsasula akugamba gye nkusasulire omanyiiyo. Era bw'aba nsasula bulijjo azimpeera mu kisenge.
mukisenge jya kusasulira bosi yenda kula bwano ninga obasende zili mu safe mu kisenge niyate bwe mwayingira mu kisenge kale ndabe byadyo byali byanjawulo Just take it. Just take it.